Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Onyweza ngonyango ebintu bikola ngonyango onkutte ngonyango simanyi kiki kyabawo sweet nakkiriza omutima nenguwandika ku lubaawo teri aligusangulawo omusomesa ne bwe yasalawo fembi ne batugoba fiizi nakusangayo mukyalo nekyo ne tukiyitako will you occupy my time. Bwe batwalibwa mu nnyumba okusobola okuzaalibwa badde omwami Musoga naye munaye obuwangwa wano bukola era omugole omwami tazaalibwa mu kidaala. Kukilila kwambuka nomala nekona noleta leka mume kupuma waka lab doctor chasaba leka mume
mpulira gaye bazannyira ebitondo okugera nange gabagasanyo teryambikidde temudduukirira omwana agenda z'olutabaalo olunabidde. Agasa agasija luyimbe nze neeyimbira kuzaala kujagananga kuza omuteefu nze ntudde no mu buziizi nengerera eno gye nkunidde naye nninga lengera ku abaana bange mu bazaale nze ntudde no mu buziizi masanyu g'okuzaala gye gammeze muli mpulira nga mbira kagumba abange amasanyu g'okuzaala bwe gabeera amazina ntyabula gaki mikwano ngambye mpulira nga mbira kagumbeera amasanyu g'okuzaala bwe gabeera amazina ntyabula gaki nze mikwano baba nga bulange n'empologoma kweri ku Namulondo emyaka 26 ewaawo sebo ffe eri owaffe aweza myaka 5 naye nga tumanyi nti naffe ajja kubeerako ku ntebe yaffe ey'obwakyabazinga eri ewammwe era alamula obusoga ajja kubulamula sebo kitange oli ali erudda luli yempologoma yempologoma yoyo kiwukiwu lukoma nantawetwa oyo atuuke oyo ali mukaabi ezziga katubeere ffe abasoga naffe tuli mukaabi omusaayi genda omutikkule musu era mmanyi ndoozi olaba bwamwenyeza era nange wetegede nti ndi mulungi olaba ndabye n'aseka buli mukyala ali ku mukolo guno nga tonnamwenyaako oswadde laba naabagereka bwamwenya engalo z'amanyiraze Batyo n'omugole omukyala naye n'akoma ogwokubiri ng'anyumidde ddala. Delta TV tukole tuli wano omukyalo omulungi ate nga obulungi bwe tebumusaze ye Sharifa omusajja aleese ebintu. She looks very very beautiful. Alabika bulungi. Congratulations Sharifa. Thank you mukwano. Olekusiima ndi bulungi. Oli otya leero ebyalina buzibu. Olunaku n'oyagala lugwe oba nedda? Bannange sandiyagadde lugwe naye nga bw'omanyi ebya Katonda bukya ne buziba naye Mukama akikoze. You look very beautiful.
nange thank you. How is your day so far? Bana buli kimu kirungi Sharita abantu baze mu bungi abako batukidde mu time tulidde bulungi nange nyumyo ndaba Nyumyo wamulabyeko sweetie wo. namulabyeko dda Ate okumusemberera. nyiza obutamusemberera Wamusembereredde ludda wa? wali nga basenga banfulumiza ne mwakahaga ne mu nyumba musavinze N'omuliisa. nga njaga nkakase nti alidde bulungi Olina customer care. Mumaze naye ebbanga ki? myaka ebiri kati myaka ebiri Muno n'omulumya nga tokwata masimu ge. munnange biwanvu naye mukama mulungi bitandika bwe bite ebiseera ebisinga naye mukama mulungi saagakwatanga naye ekyavamu negakwata kati here we are. Era biki by'omuyizeemu nnyabo? Robert oyo simanyi oba lwagwanga gyava I don't know kubanga omwami wange mwami Musoga naye anjagadde sijulira kirala Abasoga balina laavu. okitegeera Kyokka munna. okiddi ekyo Kidi. Ate sente diriwo. diriwo Bambi. Olina ku buganda obw'olusoga obwalavu bwe wakwata. mbulina bungi naye olw'essanyu bingi oba naalujjukira bannange Jjukirayo kojjukira. omwami wange Robert nkwenda ino nkwenda irala nkwenda mulalot eziramundi wange kyemwagala nnyo era kyemusuubiza nja mwagala nnyo nnyo paka bwatusobozese tubeere ffenna kuba abadde Katonda tutuusizza wano ayenda nna amaido amaido ago n'ettooke Mugambe entooke nga gamufumbira paka. mwami Robert nzize ngenda kufumbira ettooke n'amaido buli lunaku Omwana nga tabasaze. Sooka omuwa obutaano bakuwa obutaano. Bannange maama mwebale. Amina mama. Mwebale kubuulira. Amina. Amina. Tukirira wama. Amina. Ebirabo omwami yaleese bingi yazze anywedde. Jangu tunyumyemu natandika okuyiya obulamu nga ndi muto myaka 16 nze nenyigira ekibuga noonya omukisa gwange mukama gwe yampa bingi byayogerwa bangi bawakanya nze ne bangoba ne wataka nga bo bamanyi nayo nooneka kyagwa naye Katonda yaliwo mu makubo gange nasulako amakaya nasulako mubala towakana netutambuza ebigere mwekuba nekuba naye Katonda yaliwo mu makubo gaffe ulira naye abadde ebyuma bye bakuta yo laba babba byaleerwe kwayamasa yeyafanga bukyali sebaana kizito kale kitange kkiriza nyanyula ebirabo bino ebitegekeddwa muno aŋambye nti akali muno kako buli kalimu yayiyiza buli kimu kyamanyi nti kikusanyusa n'akissaamu n'agamba nti eno keesi si zino ez'okuma poliisi nti keesa in the court oba the police no keesi taata nga kisalwako busalwa keesiimye akawala kannamatovu akafunye Robert alina ke yeekoledde kale nno mu mbeera eyo n'agamba nti kesitadde muno jakkasangaka owulidde kale nno mu mbeera eyo kkiriza kwasa ebintu bino kubanga si byange nange ndi sipiidi derivala malayo waggulu kitange kino ekirabo kya maama tetwagala tusumbuukane naanamukinya mazzi abange twagala amazzi gerembeke gokova ku mabaati olwo ye maama ajje muno nga tewali amutaataaganyiza batugambwe ebusabala batuddeyo tutanka batwalayo ezo zezino naye lwakuba zirizo ziwandula amasasi ezo ziwandula mazzi zino ziwandula amazzi yenjawulo okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.